eddagala ly'amazzi erikolerawo wa muganda wange leero tugenda kusoma eddagala ly'amazzi erikolerawo amazzi g'ekikyala ye kapito w'omukazi gw'alina Katonda gwe yamuwa mu kigambo ky'ekisenge ebiseera ebisinga ne w'oba okola bizinensi nga oyina bizinensi g'amazima kapito waabula bizinensi egwa ogenda okukomekereza ng'egudde niwe tugenda mu kigambo ky'ekisenge muganda wange amazzi ye kapito w'ekisenge era ye kapito w'omukazi mu kisenge ebiseera ebisinga abakazi bangi banoonyeza amazzi ne gabula g'amazima ne yeebuuza amazzi gabuliddewa mu kutandikira ddala amannya n'eddoboozi bampita Dr. Kansi walidodede mu magezi musibye mutabatabani bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange bw'oba ng'olimpya ku channel yange eno nkusaba osubscribinga channel yange eno era bw'ebanga ekunyumidde nkusaba ojiwe ekigalo mu kutandikira ddala tugenda kusoma kye bayita eddagala ly'amazzi amazzi g'abakyala tugenda gagereagala nyanga enva ku mmere ebiseera ebisinga buli w'obeera ng'olya emmere nga nkalu g'amazima ekutuuka n'owulira nga g'amazima tewooma naye enva emmere w'ebeerako enva oba ekiva g'amazima nga kirungi ng'ate kiboobedde bulungi wawawa muganda wange osobola okulya emmere n'ogirya ng'amazima ng'owulira ekuwoomerwa n'amazzi g'ekikyala weegatyo ebiseera ebisinga nze ndi musajja buli w'obeera ng'ofunye omukazi g'amazima ng'ayina amazzi gatambula oba nga gavaayo galinganga mudumu gwa kuluzzi g'amazima tosobola kubeera nga olekerawo okumuzina kuba buli sitayiro gy'omutambuzaamu wala y'aba agisobola ate buli gye geeyongera okuba amangi nga g'amazima gapasuka n'obusimu bwe obw'okweyongera omukwano g'amazima weeyongera bannange tunoonye amazzi tunoonye kapito w'amazzi oba tunywe eddagala lino ligendo basumisa tulabe nga g'amazima tufuna amazzi bingi ebibuza amazzi abakazi bangi babadde n'amazzi nga mangi g'amazima nga beebuuza kina amazzi gaabulirawa wali obaddeko awo noweebuuza kiki ekikubuza amazzi mu kutandikira ddala ekisookera ddala ebirowoozo omukazi waba n'ebirowoozo mu maka g'amazima nga gamba bba wange mwenzi weebuuze kiki ekiviirako omusajja okwenda bw'obeera nga ggw'olowooza tinno oli mulungi nnyo abakazi bangi abalungi tebafumbiddwa olw'ensonga kapito waabwe ow'ekikyala g'amazima mutono nnyo oba nga kapito waabwe abafuula abakyala mutono nnyo tebayina nfuli tebayina mazzi naye owooza omusajja ayenda n'ofuna ebirowoozo kati omusajja agenda okukwatako g'amazima ng'amazzi tokyagayina omusajja agamba ta amazzi g'amazima amazzi ne gakulema okuvaayo olw'ensonga oyina ebirowoozo tulekerawo okuba nga tuyina ebirowoozo okubitwala mu kisenge buli w'otwala ebirowoozo mu kisenge ogenda kukomekereza g'amazima ng'amazzi gakufuukidde amazzi ng'ofuuse nnabukalu endwadde z'ekikaba nakyo kireetera okubeera ng'omukazi abulwa amazzi bw'aba ng'alemereddwa okuzijjanjaba ne ziwona bulungi tugeze kabootongo oyo abuza amazzi enziku ebuza amazzi gundi sifiriz ebuza amazzi muganda we kandida abuza amazzi okusiiba wansi kubuza amazzi so ekyokulala okunaabisa sabbuuni ayoza engoye n'omunaabisa wansi mu mbugozo n'obeera nga g'amazima onaaba n'omunaabisa oba n'omutawaaza wansi mu mbugozo g'amazima agenda kukubuza amazzi era agenda kukaza kufuula ennabukalu emmana yeeyoza yokka gyoze kungulu munda toteekayo byovu toteekayo sabbuuni era agenda kubeera g'amazima ereetera embeera ennungi bingi ebireetera okubeera ng'omukazi afuna amazzi negenda bafunirayo ebintu byemusobola okufuna amangu ekiyondo kino kigattemu kamubiri w'okigattamu kamubiri muganda wange kyera nga okiyenga kiyenge buyenze agamba zifuna ekinyondo nga kingi ne kamubiri nga kangi oyenge amazzi okiteeke ku muliro omala okiteeka ku muliro agamazzi agava mu kiyondo kikwato obeere ng'okimulungulamu amazzi ago bw'omala okimulungulamu amazzi ago ganywe amazzi g'ekiyondo ganywe teganyweka naye era ojja kuganywa kuba weetaaga kapito w'ekisenge oba weetaaga amazzi ganywa n'oganywa muganda wange mu nnaku bbiri ogenda kuba ofunye amazzi ate ekyokulala mulimu ebintu bye tusobola okubeera nga tunywa ne tubeera nga bituleetera okuba nga tufuna amazzi making a sure tinno onywa nnyo amazzi agabuguma okubeera nga gabeera mu mubiri gagenda kusumulula okubeera nga olina appetite okubeera ng'era
oyina amazzi. Tunye nnyo ku busera. Obusera buno bw'oba obugasemu obuwunga bwa mawogo nabwo busobola okukolera okubeera ng'ofuna amazzi g'amazima n'ebibala. Tufune nnyo fruits. Funa juice, funa emiyembe, funa watermelon, ebikuba obeere ngo obinywanga juice nga tutudde mu mazzi. Nawe bigenda kuleetera okubeera ng'ofuna amazzi. Nkujjukiza ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala. Amazzi g'ekikyala nabagamazzibe ennaku bbiri ng'esammulanga mu Nyarwanda. Liseereza terikaliza liwoomimana n'okubuguma. Lirwanisa endwadde za infections. Lyongeza petaite ku mukazi. Ziba ennaku bbiri ng'esammulanga mu Nyarwanda. Eddagala lino linywera mu mata. Bw'obanga tonywa mata ng'ama n'enkutabulira eritali lya mata. Tandika okuba ng'osammula. Omusajja n'agamba gamazima mukazi wange kiki kino. Gamazima obuliri nga gamazima obuyiyemu buyiyi mazzi. Mujja kwebaka wansi naye gamazima ng'otobezaako walayi tobyako ku buliri. Tobeza topya embolo y'omusajja gamazima agambe wawawa. Muganda wange tutunda eddagala ly'amanyinga ekisajja. Eddagala ly'amanyinga ekisajja mutunda muzina kyalo. Ziba ennaku bbiri ng'ozina n'ozina ne bakuyita omuzinyo w'emmana kafulu. Ntunda eddagala ly'obutazinibwa bwereere. Abakazi bangi babazinira bwereere. Ebyafungula gamazima neza paddy omusajja n'agaana zikuwa. Ntunda eddagala ly'okuweebwa ligirako olufuno, ligirako okubeera ng'oyogera olulimi lumu n'okweyambulula. Ntunda eddagala ly'okukomyawo omwagalo. Wabanga omusajja yakukyawa oba omukazi yakukyawa gamazima ennaku ziba mukaaga ng'omusajja akomyewo ajja kira waguru ngande ganga abino kawubino singata chabitegera nga gamazima yena a yetonda bwetonzi ngo kwetonda kwe kusinga obunje ntunde bizigo ebyerusa ntunde bizigo ebyannacho ntunde bizigo bijja ko mugaba ntunda bizigo bijja ke nkovu ntunde bizigo ebijja ke mbalabe ebijja ko olusolo olijja ko buno butimpo obwa weight obwa rate bwe bizigo bye wali wesiga ntunda ebizigo Muganda wange bigeza akabina. Muganda wange biteleza ebbeere. Era ntunda eddagala risika ebigaaga. Ntunda eddagala ly'omukisa. Eddagala lya bizinensi. Eddagala ly'okubeera ng'oganja. Era supaloko omusajja njagala mujja ku bwenzi. Jangu tusokoteke omusajja omukusajja ave ku bwenzi. Nsangibwa kitende ku luguudo lw'Entebbe. Tukola delivery bw'oba ng'ozaagala. Naye woofiisi yange esangibwa kitende ku luguudo lw'Entebbe.